ate ama yakomawo e Uganda n'alemererwa okubeera ng'addayo mu nsi ye Saudi Arabia. Omulimu gwe yatandika okukola gwali gwakubeera nga alinga kalobo kaboozi. Kadaama ono mu kulinga kaloboozi yagwiridde ku musajja wa boda boda. Musajja wa boda boda n'abeera ng'amutwala n'amugamba bagende beesanyuseemu. Bwe yatuusa okusinziira ku musajja wa boda ono, agamba nti nno naye yali yatereka ssente miliyoni 5 mu nnyumba ye ng'era naye ataapulaaninga kugenda kubeera ng'akola mu nsi z'Abawarabu abeere Sekadaama. Kigambibwa naye mujja okuwulira awo nti Kadaama ssente zonna yazibye n'azitwala n'atwala ne laputoopu ye wamu n'essimu. Wabula omukyala ono eyali Kadaama agamba nti n'omusajja ono byayogera bya bulimba, ssente tannabeera nga azitwala. Wabula bw'oba ogenda okubeera ng'owuliriza odiyo zino, omukyala ono asooka ne yeegaana n'agamba nti nno tiyatwalako wadde n'ekikumi n'ekimu. Naye gye buggweera ate n'agamba nti yatwalako just miliyoni emu n'ekitundu ti yeyasangawo amuyigirize okubeera nga taddamu kuzanyira ku bantu balinga kaboozi oba bakyala. Ate yeegaana n'okubeera nti ye alinga akaboozi, yagamba nti yamusanga busanzi mu kkubo n'amukwana ne bagenda ne beesanyusaamu n'amusuubiza 200 wamu n'essimu, ekintu ky'ataatuukiriza. Kati Kadaama agamba yaddayo mu nnyumba n'aggulawo n'atwala miliyoni emu n'ekitundu. Osooka ne weebuuza gwe omuntu ateetunda 200 essimu ku mutugu wa Kalaba aba akwebaza ki era nawe oba omwebaza ki? Bwe mbeera mukomyewo Uganda, mubeere bagumiikiriza embeera esooka n'okwokyawo wiiki 2 wiiki emu 3 ezisooka niyo ogenda omanyiira. Temugenda mu mirimu nga gino gyanneekolera gyange kuba mulimu obuzibu bungi nnyo ng'oggyeko obulwadde, naye mulimu obuzibu bungi nnyo ennaku zino abasajja bwe batuusa ku bakazi banneekolera gyange. Oli ayinza okuba ayagala kumwesanyusa oba mwesanyuseemu naye ng'akimanyi talina ssente. Ate bw'anagamba talina ssente nga mmaze okukikolako ekidiiza kasita omulemerako, mumanyi kyekisobola okubeerawo nga omuntu bw'agambye talina ssente ng'ate gw'ozi musaba ku mpaka. Katweyongera okuwuliriza Kadaama ono eyava mu bwakadaama n'akomawo okuva e Saudi n'atandika kubeera nga alinga akaloboozi. Thank you.
mwe mwe mwe.